Eno ni Baba TV ey'obwakibazinga dakiika 9 kusaawa endala ey'obuyobona ku lwaleero nkwaniriza mu program Kungula. Program ya bya bulimi, okwaya, okukola obulezi, okuvumbula ebidandaba ebisolo, ebidandaba ebirime, okutegeera akaire kike tusobola okuba ate nga tusimba abalimi abasinga kino kikabasumbuwa maadi gatoonye tusimbe oba tutasimba. Ye ekintu kino ekiri kuluma ekirime kyange n'ensolo yange nsobola okidandaba tusobola kidandaba. Ye waliwo ebintu bye tusobola okuba ate nga tulima twafuna empiiya obanga ebintu bye tuli kulima tuli birimanga bubi oba twalekafuna mpiiya. Ebintu ebifaana bityo bye twogera wano buli lwamukaaga okuva essaawa ndala paka ssaawa 2. Ninze Samu Omwesigwa omwanduzi waayo. Tudye nga tukukyalira ku faamu z'endawulo twakuleetera abakugu mu nsonga edda okulima n'okwaya era kansubire nti munange olina kyoyinza olunaku olwaleero olunaku lwa mukaaga ennaku d'omwezi 4 omwezi ogwokuna omwaka 2020 tunaatera okuba ate nga munange omwaka tugutuuka wagati nongera okuba nga nkusiima weebala emirimu gy'okozeeku oba nga olina kyokeire okuba ate ng'okolaku waliwo bakaire mu nnimiro yesi akasana kamaze katandika okwakayakamu okuwana tutawesa isuubi nti amaadi gaweireyo ayi woba akabiri ng'okaali kusimba nkuba nti walwirewo ino yesi waliwo abayo muno okutataganizibwa tuzira nsigo tusobole kuba ate nga tutuuka nsigo yeddiri aye nsuubira nti ate woba nga walwirewo kaali simba bidandaali tibasobole kutemera dduuma ate kabiri ag'amaido genda kutandikirawo then n'abaayi bo amaadi gatera nga abakosa gatera abakosa ino kabiri mu isubi eyo nti twegendereze ino obuli amaadi bwe gaba gatoonye okutwala ebisolo byaife mu isubi eyo awandika bimala byafunirayo embiro oba diarrhea. So ebintu ebifaana bityo betera okuba ate nga twogera ku wano mu program Kungula tuluubirira osobola okuba ate nga okolesa embago nga bwe twakuba nti embago n'enzawulo osobola okuba nga ofuna empiiya. Butiini okuva saasire yawa n'olwaleero program yeffe tulimire mu studio wano era tujja kwayira wano olw'embeera eriwo mu iwanga nti entambula tetusobola kuba ate nga tutambula kutuuka ku bantu bandawulo. Nali nina okuleetera bano abalimi bangi ino nali nkusuubiza alima black pepper obuntu bwe mutamutyere omwayi w'amakovu omwayi w'enseenene naggwa ku mwayi w'obunene-nkule ayayo obunene-nkule era abufunamu empiiya bwabukola mu buugi abantu banwa oyinza obutakiikiriza bwe batumunwangako. So abantu bali balifuna empiiya. So timunaku dino entono ino nga tuna lockdown nga tusobola ino otambula twakuba nti katubaleetera abantu bano tusobola okuba ate nga tubaako nise twogera era nga tulina eisuubi nti ekimbe kidda kusobola okuba nga kiwaawo tusobola okutuuka yooli aye ate wano tukuwa akaaganya ndowooza kabiri nti tukuwa n'amasimu maiso awo wakuba wasobola okuba ate ng'obuza. So weeteeketeeke ku dakiika mu kitundu kyaffe ekyokubiri leero ndaakuwa amasimu osobola okuba nga okuba obuuzi omukugu gwe nina mu studios ninamu Bishop Dan Muwanga gwe nalina isaasira eyawa era nga kamusabe yakulamuseeku sobola okubona nti tutandikirawo leero nkwandule Bishop kubanga mboine ng'oyambaire kola kule tuwedda nayo era musaku bali tubona okule naviira mu nnimiro naida bwidde mwena abali tuwuliriza n'abali kutubona tubaaniriza mu studio lwaleero nze amaina gange ninze Bishop Daniel Muwanga ndi mulimi era mu bulimi obwo kyotwogerangaku bwantwala ndi director wa NADS mu Uganda kale nti amaku board Kampala ya NADS. Oli director wa NADS mu Uganda. Era ndi mulimi ekintwala eyo bulimi ndi mulimi. Kuwe tuwankobera ku nti ate ni mu NADS ogwayo kubanga ife tubere tulina ebizibu bingi actually abalimi tukaali n'omutawana nimu ina aba NADS tumutuyambye mweyamba mwenka era ndowooza ko ole tunaira twogere ku bya NADS odakundeta abe odakumpayo ko dakiika ntono oba ndala yonka wasanga tukaali kujja maiso mukulembeze oweiwanga ekinti ebintu byatukobye olunaku olwaido n'okubona nti twekuuma ekimbe kino ekya COVID-19. So nja kusaba nga tukaali kujja maiso tusobola okuba nga tunaaza engalo dhaife okusinza ku mukulembeze ensonga dirina tusobola okubona nti tukolesa omuli obutaba mu kifo omuli abantu abali kukolola niwo banga okolola va mu bantu ate bw'obanga oli mu yafeesi edika asobola okukola muteewo sanitizer tufuna amaadi tunaabe mu ngalo ate wetubanga niwe tubanga tunaabye mu ngalo tutagema ku munwa tutagema mu maiso tutagema mu nnindo oba mu matu dakusobola okuba ate nga twewala
Tandike olunaku olwaleero saasire yawa twali tuli kwogera ku kirime ekya Rosemary. Yes sir. Abantu tusuubire nti baweebwa ino omukisa. Waliwo abamanyi bankubira nga benda kutandika kulima. Waliwo ab'ekiyindi eyo yabaayo ab'esayidi eyo ebuvuma mu bizinga bakuba katutandika kasita entambula esobola kuba ate ng'etereramuku tujja kwidda kunona ndokwa aye katutandikire kwere katono ino era kwolwo twerabira n'okubawa amasimu gaife baba batwendwala twidda abawa amasimu baba benda okutunoonyaku bafuna endokwa ongobye nti oli munadisi abantu saawa eno amaadi gatonamuku einumaawo kabiri enakude no ibiri nga isatu gabanga gesibyemuku shembega ndikoba nti abantu wano nti waliwo bakali kusimba bongere osimbo bakabiri akasana katandise batasimba bongere okusimba eri sigode tuside tugaba munadisi nga kuluno twagaba duuma duuma oyo abala akasera katono tamala duuma gwe twasimba ngeira amala enaku 12 ono gwe twagaba neje emyezi ena saa ino duuma gwe tugaba wanaku wagati wankaaga na 8 na 9 so amaadi ne gwako agasooka ebire ebisooka era ageza biri drought resistant atakula very fast bona iriyo ni duuma oundi mpano gwe twawere ba MP bajja kutandika okumugaba era tuli kandi mufuna duuma oyo nduza minister wa finance we yabeere mu parliament ya video ya ngaliko bantu ajja kwogera ne minister w'ebyobulimi abantu babagabire ebintu ensigo edemerera ekyo iwotyamako eyo tusuubireyo nti abantu edafuna ensigo tufune ku ebisolo tufune ku enteekateeka edodo editya tuli kyogeraku era kiri mu nteekateeka nti kusaawa eno abantu bona tubasindike mu kyalo ife tulirooza nti mu bifo ekyokugabira abantu emmere ey'olunaku abantu mu byalo tubongere ensigo eyo kiri longo tamu era tumusuubire nti kinaaba era nga bwe basazeewo ne bafuna esente edda byobulamu ebya security twena tukusuubira nti tuyidda kufuna esente era bongere okugulira abantu ensigo kuba sayina abantu baza kyebalikola tibakakola mirimu gindi tukibalibwaka tuli kandi mbawo ensigo edda ebidandaali niduuma ensigo edo ebintu ng'ebyo byangu ino bikula mangu balijja okuva mu kiseera kino ngaliwo ekirikula amaadi galo beetubitako eyo katuveeyo ku dakiika dino 16 owakatwegeeteku eno ni program kungula olwaleero tulijja kulingirira ku kinoni abandi kyebaanaze ino nti kya mu nsiko enkwale abantu basinga batera dibonera mu nsiko zeena namala kukyalaku ku faamu ya mwami ono mena bategeera nti enkwale dirimu empiiya era ng'osobola okuditoola mu nsiko wadde ayira waka era abasinga babuno munanzobooza oti buno bunoni tibwayika so kyetulikwenda asobola okuba nga tulingirira osobola okwaya enkwale wava mu bwavu ye ekyamaani kyekiri mu kwaya enkwale nti bw'oba ng'odaayiya dibulaku omuntu ayayiya ente ayayiya enkoko ayayiya ebintu ebifaana bito so ndi kusabage makalamu n'olupapula tudagezaako otambula mpolampola emitendera osobola okuba nga ogitegeera nenda tusobola okuba nga tutandikiraawo mwami bishop lwaki omuntu yandi ayiya enkwale de tubona nti bintu bya mu nsiko kanoni niwo katamu tikaaga n'akantu kano nti kaliika munyama erimu lwaki twandibeere nga tutayisira tulingire ku kinoni ekyo nti kyona kiri ekindi kukirimu empiiya bw'osoma bayibuli abaana ba Isirayiri baali bava mu nsi ey'Emisiri nga bajja mu nsi ensuubize baatuuka ekiseera Katonda yatandika okubawa emmere yabawanga emusana maanu eiggulo yabawanga obukwale baabulyanga nyama mu kitabo ekyokuva ensula 16 n'olw'13 okweyongerawo niwe olinga ne mu Korani kyona kirimu mu nsula 17 n'olw'16 n'endala boogera ku bukwale buno ayo obukwale buno abantu Katonda yabuwanga abantu babulya ayi bwabulira mu nsiko ayi saa nga tibasobola ndowooza kubukuuma ayi saa eno bw'olingirira emigaso era bw'osoma nti lwaki Katonda yabawa obukwala obwo bulina emigaso mingi ino kale bw'oba otegeera benefit daabwo ebiri mu bwo kikusikiriza kikulaga nti bw'obona kye bulimu kikusikiriza n'okubulima niwe okubulya obukwala obwo muna baaba
ngokaye kulinga ku ssente kuba ekibuleetera essente okuvaamu essente n'emigaso gyabwo emigaso gyabwo bulina mugaso ki tujja kulunda bulunde tusobola okubulunda yes buvaamu essente ekibuleetera okuvaamu essente ki nti emigaso gye bulina katono katyo nga gwokakobye nga bwe kali akatono katyo aye katonda yakataamu ebintu ebizira mu bisolo bindi ekisooka bulina law they have low calories emmere n'eyindi gye tulya etugedya yatuwa nga carbohydrate yatuwa oba buziramu ebyo buziramu tuteranga ino obona nti abantu gye tulyanga birimu amasavu amangi nebitugedya so obukwale buziramu ebyo number 2 tulya wakantu kakalapu wakati bulimu vitamin A bwabamu vitamin B B2 bwabamu vitamin B12 bwabamu vitamin B6 bwabamu vitamin 1 bwabamu vitamin C bwabamu vitamin D bwabamu vitamin E okibona ekyo mpera hano ebyo byonka bwaba ne omega 3 omega 6 bwaba ni buno obuntu buli bungi era buli rich in magnesium potassium folic acid iron zinc ni potassium ng'ebirungo ebyo biri mu kantu ako konka mu nyama yako omusaayi gwako mu nyama ni mu igi lyako so both meat and eggs wembandiire enyama nfuna ebirungo ebyo ne wembandiire igi bano bw'okalingirira nga ife otwanalira okulya agantu aganene kiyinza obutasikiriza kuko nti obanga otoli kulya kanoni era abantu abasinga bungi babatempted obutakalya balowooza ati ali kulya kanoni aye saawa eno bwe kaba kasobola okuwa amagi gaako era amagi ago muna galina emigaso mingi eigi erala ery'enkwale abalwaire basima libakola bulungi abalwaire b'emitima libakola bulungi abalwaire ba kidini libakola bulungi abalwaire ba liver kidini anti kidini ya nekyo gallbladder abalwaire ba ulcers abalwaire ba cancer abalwaire abalina anemia diabetic abalwaire ba sukaali bona n'abaana abakazi abenda abalina abaana munda kimuyamba ino for the development of the child ama emigaso nkwe mingi tisobola agimalayo kusaawa eno ajafuna ebintu bingi mu mubiri gwe n'abalwaire bona n'abalina low CD4 count gona gaji improvinga abalwaire ba pressure high blood pressure bona kibayamba abantu abo bona abafuna allergies ebika ebyendawulo bano abalwaire b'ensusu bona muna bano batuweesa bintu waliwo abantu ngoyagana ng'oluswe lubutuka mpano era saawa eno abantu abaire n'ijjo beta chronic diseases abagire mu irwaliro abasaba bakende munooni amagi ag'obukwale ebirwaire ebitawona kubanga gaguyamba number 1 okubuildinga immunity abasirikale babalwanisa endwaye mu mubiri gabasitula gabayizaamu amaanyi buti amagi ndya ntya oidi ffe twanala amagi ebiseera ebisinga buti wano mu Uganda twatongoza ni Rolex Festival amagi toganalira galira ku chapati waliwo abaginala ogalya amasiike abalera bali amafumbe batono ino dokitawo badokita abasinga bungi bakubya abantu nti oli amabisi eiji nkuba bukubenga ibisi abandi wakati wetagana kuli kuba katole kalamba bakato n'ekiwusu kyako kalye dokita asobola okukoba atyo producer idondeetere kuko amagi gano tusobola nga tugalaga kwa yakoba ati amagi ago gafumbe boiro otole ku ekisusu olye tujye mpola omuntu asobola ogema eiji eryo yatawa mu kanwa kubako akantu ako okungulu ako koona ako akasusu ako koona kalina ekirungo kyofuna mu mubiri akalunga akakukwaka akasusu ako kalina iron kabamu ni calcium kalina kona kakuyamba mu mubiri so bw'obanga osobola okalya dokita abakwe nti kalye kona kuba omuso dokita era okalya abandi wakati kasusu otolemu okube okuluge mala onwe dokita abandi wakati fumba akajako otole ku ekisusu olye nga bw'olya eigi lya boiro abandi bakanti bw'obanga ebinona bikulemye kasiike okatte ku paani
okalye tiketa agenda omuliro mungi okusinzira ku dokita wo kyajja okukoba bwe tibina ebyefe ebyokukata ku chapati twakalira mu Rolex eyo tikajyayo ako bokatwaire mu kwiguta awo tikajyayo. One thing is nze natandika okulya obujja obwo okay era nze nganze natandika okulya obujja obwo nga ndi obujja busatu buli lunaku kuncho ku breakfast ayo osobola okuba olunaku lwalwo nange zakyolire hanga tolikuwulira ndala obujja obusatu obutono obwo buli nebyo kyebukola bukukuuma nti towulira ndala ate nga ife empirano twali tulikunona zona nalina ekiro ningi ino nga ndigerera ngedegedye obujja obwo obutandise nali ngezaako ebintu bingi aye butandise okwisa enani yange weight yange n'ekyokubiri nali nga mpulira ekiweewe okay naye mulwaire wa pressure era nga ndi kuidagala aye ekiweewe kyona kyakola ki kyajja ng'oli amagi ga nkwale nga ndi abujibuji bwa nkwale n'abaana bange buli muntu yena nazaali mu home yange nakoba alina okuba ku magi almost kino okuba ku diet eyo daily kuba galiwo ka 25 duvire kusaawa endala amagi ag'enkwale n'enyama ey'enkwale esobola okuwonya omubiri gwo ebirwaire eby'endawulo buti tukumaze titukulaze empiya tujadde kulaga ku nkomerero aye wobanga toni kunoonya mpiya ng'oli kunoonya kwayo osobola okuyamba omubiri gwo ebindi kweyo osobola okuba ate nga obiwulira otujja okwira tujja kulaga osobola otya okwaya enkwale oddaayira mu nsiko y'eddiri oba osobola okudireeta mu maka go waddaaya otagema ku Baba TV ndijjako omulamu katono wena abandize tulijja kutandikirawo nize Samuel Mwesigwa. Enoni Baba TV obusoga bulayire. Omuntu alabika obulungi yegombesa era na buli kyakola kimwanguyira yensonga lwaki omuntu afa ku ndabika ye ya famire ye akozesa Kyogero Herbal Products omuli Kyogero Herbal Gel ne Kyogero Herbal Soap nga muno mulimu ebirungo ng'oreza ebombo kayayana namuli wamu n'ennamirembe kirungi kijjanjaba n'okunyiriza Kyogero nakyo cream kyekiziga ekikuleka ku kkala ye y'obutonde ng'atoonyirira kw'ossa ne Kyogero Better Body Oil ne Kyogero Better Glycerin tambula n'omulembe ne Kyogero Herbal Products birungi eri omukulu n'omuto bisange ku dduuka erikuli okumpi ne mu supermarkets omusuubuzi kuba ku simu okumanya ebisingawo kino kye kiriko wulira akaloosa Kyogero Herbal Products clean your skin open your luck. COVID-19 aleetebwa akawuka ka coronavirus era ng'agema abantu n'ebisolo. Omuntu alina COVID-19 awulira omusudda omubiri ogusiiwa akakowola akakalu taweera bulungi okuziira kwotere n'okwasimula. Akawuka akaleeta ekirwaire kya COVID-19 kasiigibwa singa omuntu omulwaire yasimula oba okukowolera mu lwatu olwoni omuuka ogulimu akawuka gwasambukira abalamu. Omuntu okwewala ekirwaire kino okubirizibwa okunaba mu ngalo ng'okozesa sabbuuni n'amaadi amayondo okubika ku munwa ng'okowola n'okugema ku nnindo ng'oyasimula ate bw'omala onabe mu ngalo. Okwetangira ekirwaire kino weewala omuntu alina omusudda akakowolo era funa obwibbambabi bw'obanga tiweewulira bulungi. Bw'oba walwalira mu lugendo kobera bekigemaku ofuna obwibbambabi kisobozesa okuyamba abandi. Weewala ebifo ebikungaanirwamu abantu abangi okugeza nga bbaala, obutale, ebibanda n'amasinzizo. Okubirizibwa okwewala okuba okumpi n'ebisolo ebitali biddandabe era weewale n'okulya ennyama etayire bulungi. Bamulamu era weekuume. Obubaka buno bukutuusibwa kw'ekitongole ky'ebyobulamu walala ne gavumenti ya Uganda. Enoni Baba TV obusoga bulayire. Kale weewaawo nkwesussaayo mu kumula okwo didino didi 28 ne divire ku ssaawa endala ey'obwire obw'olunaku olwaleero tuli mu program kungula ne Bishop Dan Muwanga tuli kulingirira ku business oba omulimu ogw'okwaya enkwale tiddi oba enkwale dino nde tuli kwogera ku mwadibonaku oyinza okuba wadibonaku aye wali osuubireko nti osobola ogitoola mu nsiko eyo wajayira waka
mu kitundu kyaffe ekisose atulaze omugaso ogwa kino ntuleme kusobola kuba ate nga twaya bwayi buti oba ng'ozuire nga bulina omugaso twalina tukukobera engeri y'osobola okuba ate nga okikolamu ayi tutenda okukobera engeri y'ekikolamu aye ng'okalizuula nti sirina omugaso oba kizira nga tukalina kujja eyo mwami Bishop nenze sooke tulaga abantu esente ekintu kino kirimu esente kituufu tutaya bwayi ebintu bizira mu sente ekino kirimu esente obugi buno nga bw'oli bunaano buboneka oti butono aye akaji kano saawa eno ku market akaji kali ku siringi 10 akaji akalala siringi 10 niwe ojja mu supermarket wona wona roso n'okuba saawa eno niwe ojja mu supermarket buba buweirewo badakati kola order ifana edinda wano wetubairawo ku iga bubairewo aye ng'ojja wakola bwa order kana akaji akala kano kagule nusu 10 buli kaji kankwale mulimu obutono mulimu okunobune n'obundi kasobola bona oba katono oba kanene kona kalimu ebirisa ebimala era kaji tutandikirawo omuntu buti ali kwenda kwayo enkwale eno tudibona mu nsiko tujje tudizimbire ebisu mu nsiko eyo oba tusobola odayira waka mpirano buno ngamba berkenti kiki osobola okufunamu ife tukoba nti omuntu asembayo bw'aba alunza obukwale 10 obukwale obwo 10 nikamuweejira lalala buli lunaku olunaku aba asobola ofuna emitwalo 10 alina obukwale 10 yes nga buli kakwale kabiise kamuweeji irala mitwalo 10 yafuna emitwalo 10 buli lunaku obukwale bubika buli lunaku neje emitwalo 7 obaze biti ebyo edo ne miliyoni 3 andisooka abala wiiki ewiiki mpano ko emitwalo 10 emirundi 7 neje emitwalo 7 owulire emitwalo emeka 7 ewiiki ayi lwaki tubalana ku 30 omwezi omulamba ezira kalekezaamu tubaza possibility nti kano kabiise kale kademi ate wena bw'obanga omaze okubona kyekivaamu kikumotivatinga kikusikiriza okawa kyona kyetaagisa kasobola okuwa kwebakanga obutwala 10 busobola okuwa emiliyoni 3 omwezi niwe otereku expense n'okuba otintariku expense ya 1 miliyoni otareku omukozi oba otareku osigaliza obukalemeka 2 omwezi ogwo mulimu gwa muntu yasoma masters degree tenga batono abafuna esente nze nkobere nkola munadis mba ndi director munadis aye mulangirira omulimu gwa miliyoni ndala tujja kuwa omusaala miliyoni etya wafuna application emitwalo 5 nga bali kwenda miliyoni etya ndala bwo ekyo kikulaga nti ayi obanga osobola okubeekewo walunda obukwale buno wafuna waba n'income ya miliyoni 2 buli mwezi babona onyaki nze liyo kino ekisinga okunumya omutwe buli omu ali kulingirira nti tulingira gavumenti etuyambe aye nga ate saawa eno obwongo bwoni starting point ni gavumenti yona eri kunoonya aligiyamba aye saawa eno oba osobola okufuna emiliyoni 2 omwaka neje emiliyoni 24 omwaka omulamba ku bukwale emeka 10 kyonka ate 10 nze nandisabye olegundi alage kwa abantu ebiyumba obwo omuntu gwoba olina n'obukwale 10 osobola okufuna wagati wa miliyoni 23 omwaka bwoba n'obukwale 10 oba n'emiliyoni etaika wansi wa 2 omwaka omuntu yafuna obukere 10 bidyasi mu bukwale lwaki abantu batandikanga bizinesi anti babekanti omusadde akola nti ekikulu toli mwavu naye omutwe gwo gwe mwavu nkwebaza olwa programu eno kuba tulikobera abantu balina esente ayi tibaidi kyakola Bishop mu nsiko eyo tutera obona enkwale dino watabonanga ku bukwale bitwe bufaanana tutera obona enkwale dino era awandi ayi nzibu dagema ndirumukayino n'amagi gado mazibu gabona nze wenkoba nti mu nsiko eyo nooni enkwale endala ntegeere neeri wano nje ensolo zenga y'amagi mpera oliwezaali eyo teba plan eyo tejja kuyamba ku succeedinga buli tukola mpera ano bwoba oli kwenda okulunda obukwale buno
ekisooka otandikira ku magi onoonya amagi agali amagi agali fertilized wagatwala mu incubator nze wenatandikira kyajja mu nsiko ninoonya amagi nanoonya amagi gano nanoonya amagi omuntu yalina amagi gano n'agatwala mu incubator n'agaaluza era bwenasooka okwaluza enkoko era gano galindiko n'endawulo nti buno bwalula mangu bwemala ennaku 18 bwavaamu era obwo oli kubona obwo nabutwala munani mu incubator ku magi agene genatwala bwavaamu obukwale so titujja kumala naku 20 nga amagi g'enkoko gamala ennaku 28 18 ate ekyokubiri bwe gamala okwalula gati akakwala ako kamala emyezi 2 katandika okubiika neddo weeks 8 aye ku 6 otandika okulondalondamu era nze obwange obwo natandika okulondamu nga bwa wiiki 6 natandika okulondamu bwekabanga buti nze waliwo omuntu nga tasobole kufuna magi kozi kiri emirundi ebiri eriyo olenga tasobole kufuna magi tasobola afuna kakwale kato asobola ofuna akakwala akato akolunakuolala ayi bakalabirira batya tikabula tikazibu ino kazibu ayira still nakola nti ampana obwo oli kubona obwo obwa wiiki ndala nga bukuzima obwa wiiki ndala kasoleta mugundi tibulwawo obukula mangu nko ebintu byabyo bya mangu katonda yakola buno bwandawulo nkukobeire nti bumala ennaku 18 bwayalulwa bwamala emyezi 2 bwatandika okubiika olibona ekyo time yabwe eri short mpano bulo ovireku buno mpera nobwo nobo bwa mwezi mulamba obwo obwa mwezi mulamba that's the second law so okwizayo katono otukole wali mu incubator yes sir waliwo edenda ulonga daluza buno bukwale oba just ntwala kudine edama jage nkoko nti nina amaji gange eyene yetwala amaji agenkoko otwala mu amaji gano era bakuteramu okay buti ndese obukwala awo endabira yabo obutokoza abantu baidi okwaya dine enkoko bayinza okozesa technology owenkoko bakwatwa tukole ni buno bukwale ekyomukisa omulungi obukwale buno bw'obuleeta niwe ojja ku internet n'obuuza oti bulwala ndwaire ki oba mbugeme bulwaire ki nze nanonya ku internet kwona banko baati ezira bulwaire buno bwe bulwala buno bu Newcastle bombolo biki obwo tibubulwala tutonye ku maiso bwakaidalina ku lusooka tobugeme ebyo byonna byonna tibulwala ebyo buno obuntu bulimu ekyamagero kabutamu isookola nti lwembambulese nga bukaali buto nze nte omutimbu weme buteewo obusooka obuweeku amaadi agali mu glukosi bufuna amaani butandika okulya nga butandika akula buno obuntu nze kankobere katonda yabubonanga ni bizinesi y'omunaku munakakola abantu nga bedikane nani yamugema gombolo yamugema Newcastle yamwira mukodiani yamwira mukwani owo niwononya ku internet sawe nokoti diseases for quills badakati ezira kyebutera okulwala bunaga buchafu nga buchafu era bwatandika okwidukana kyebanje beta coccidiosis bwatandika okwidukana awo kasitotola wembeere eyo bulina biruti minute mule bwo busobola okwerwanisa buti we tuba tulese obukoko obuto abandi tutera buli omu kusinza wali buleta wajja obutaye nga tutera obutera wepapula wansi awo twabwalira bulungi nga bukalibwa nakulala paka obuto deni nemere yotubuliisa abo periods nkobere engeri ekifo ekifutamu obukwalo obuto deni nemere yebutandikirako mberano nzinaito obukwalo bwa mirundi 3 bwe nasooka naje nabuleeta bupireti obwo nabuteera obwo bwenkoko naja nagula ku mmere yasooka eyokubiri group 2 nabugulira emmere mu Nuvita starter kit obwokusatu naja naitaale maize brand omukayo mwene nabuteerawo kankobera ekyomukisa omulungi obuntu bwonna bwakula so bulebe wawa bu periods buno bewawe emmere entabule ne bwa maize brand omukaya bwonna bwakula so tubabona bwakula nze nasala okuba nandi kusooka kuloza nti naye ndikutukubwa ndikutywa bwa maize brand tubinza okunfaako abana bwa maize brand bwalya era bwakula owulire buno obundi obuli buno obuna bwa maize brand mwene
era bwalya bwakola ki bwakula. So kyendi kubona ndowooza okubuliisa ekyokuliisa tikizibu okuliisa tina ekizibu ate n'ekyokubiri natuuka ekiseera natandika n'okujja okubunonera kw'eisubi dodo buki naabuwa bwalya kugezesa oba I was just trying nali ndigezesa aye ngakyano just thinking nti obuntu buno kiki Katonda kyabutamu ekyendawulo dina enkoko nade tulunda dino divirewa Holandi weya obuno obuzibu tubitamu aye ate kayibuno nze mbonanga bukutola ku pressure eyo era neno business ey'omunaku neno business eyaki ey'omunaku. Okay mbwine mu balubu yes bwona bwende ekisusu tubutere mu sigiri kubanga butono ndityamu nti buli tuuma tutubwagane nga lufululu butumire mu sigiri era natamu esigiri eyo kubanga natudde bwe twaleta bwali bwakatandika okunywa amaadi bwagwa mu maadi bwabola naza nti obutabulisikinga nabuteramu ekisuusu era nabuteramu ekisuusu nga buto era obuto nkuwa amagezi nti buterimu ekisuusu nga bulina omuntu yenna wa bulido yetaaga ekisuusu aye ate buno obukulu obundi mbutera mu barubu bulo obutandika obubiika mbutera mu barubu kubanga nenda bukontuninga okulya emmere esaaga nga kidi tusede ekizikiriza bubiike ayi buno obuto obutera nkali ku buto kubanga nkyendi kwenda sigiri tutemu sigiri oba tutataamu tutemu esigiri bufune ku kisuusu kyonka ekyo kyakule kweba bugwire mu maadi empere eyo esobola okubunigiriza buti okobyo ate ekyomukisa omubi ezira musawo wa veterinary aliwo asobola okwida nakati ali kusomesa kuki ku bukwale buno kuba natambula kunimunanibana babuuza aye ngezira twayira ku internet era bino ebintu ebindi bya byonna twa tulikolanga kibeta try and error twakanti kambwe kuno babunaaba bulungi babunaaba aye twajja okubona nga buli kye tulikola kiri ku succeeding naabo nange eno ni business ey'omuntu omunaku azira ali kutandika kuba buno bwefa kubwene Katonda yabukola mu ngeri ey'endawulo. Okay obukwale bulyaki okobyo tubagezesa pirates emmere entawulo n'image brand omukaya mwe buli kintu mpana ekindi enaku dino abaana bayira mu holiday aye balya kumere nibasigazaho emmere nibasuulamu yona bulya emmere yona gye muliireku gye musigayiza bulya isubi bulya ogyoguze mu maduuka n'oba obuntu nk'ebu tibuli kunti tibulya kino twabutiramuku natamuku embooli awo embisi yene nti bwakola ki bwagibonda bwagirya bwagimalawo so buli kintu kyebusobola buli muntu kyalya ndobuntu obwo kibulya ndibona buli oti buli munumba oti yegube mu butimba ensula yabwo tubwayirewa mperano nze nazimba cages edo n'ataaka obutimba era nabutaba bwange nabutakuliya abantu abandi babuta munumba aye nasomaku nga wakandi bwetaaga light mungi mpirano balubu bwetaaga natural light businga okwetaaga natural light mubala bruda ne wiiki ibiri 2 weeks mu bruda twabwiza mu cages kuliya bwetaaga ino ekitweta aeration bwetaaga ino empewo bwetaaga ino light era bakati bwendeni light eni nakyo so nabuzimbira cages kuliya ate kuliya n'ataamu obutimba bwa mirundi ebiri eri akatimba akatone ino mwe mutasobola kubita n'ataaku n'akatimba akanene ako nga ekintu kisobola kukayuza kukatuuka kwobambwa oba ki katimba ali tubona ku Baba TV obutimba obwo obutimba obukuba engalama tunakuba nti nobo obunoteba munda tikangalama buno obunani buno ate ndibona kana akali kungulu then n'akandi akali munda kana akomunda akandi kana ka green akaggreen oliwe n'aka green ase lwaki tukolesa kalekembe ndi kwogerako mpera naako number 1 kabaako obuntu obusala kaida ku busala kaida bukwadula so yensonga yakikwesa kanaka green ako kali kukungulu oko oti plastiki mewa ata kai kungulu kuno akanene kano kemutiro ofuka mu nkokoto oba Ngabata kutoyi kutandiza amagombe ako akaba kagumugumu ako twakata kungulu ntyemba niwe sika
tesobola kubitamu. Membwa obukwale dibwendeza ki? Embwa mpana akakwala ako nga wenako bakulule ekyo ndakyo kuba ndikulule nti embwa mu bisolo mu nsi yonna n'ebintu ekintu ekindi okuba kibeta self medication okwedandaba embwa enoonya akakwala ako yanoonya n'akamyu ani yadikobera nti obukwala eddaga Katonda mwene yadikobera era embwa bwe yagaana akakwale tekaleka era n'embwa ndina dowaka ayira ditugezaako okulwana okwingira okuli obukwala obwo so butikanaako okungulu n'akataasa kale n'akataasa kalaako omunda akakwale tekasobola kubitamu saayi ne bituli ebiripo ne kooti binene kuba tubigaziya aye ate obutuli obwo butoneno akakwale tekasobola kubitamu buti omuntu ali kwenda kuba ate nga ategeera azimbye ekiyumba ekyo otusoke watuwaakuwa ekifaananyo kya bukwale 10 10 200 obunene space ebetya okay akasenge nkatemu obukwale buti ye tutamu buto ye obuto bona tubutandikizaawo mu obukwale obuto tutandikire mu Buruda mu kasenge nga temperature controlled bwamala mu week 2 twabutolamu twabuyizaawo bwe tubuyizaawo nga bwa week 2 mpirano wano obukwale obwo nze nazimba obukejezi obwo nga buli kasenge kali fuuti 2 ku 3 ibiri muno mule ku 3 era bwenasooka n'ataamu 2 ku 3 ate obuwanvu wona nakola fuuti 2 wangulu olonga ako kabaamu bumeka ako nali ntale mu 10 tibubi walala ino mpera naawo bwabo bwetwatandika okubiika naabo nanga buli slightly congested nakendezaamu naleka mu 7 so webanga bwenatandika okubiika wetaaga wabuwa space natandika wabuwa space yes so kiri ekyokobya ekyolwala tibulwala obukyafu obwo webanga bupamye era wala bakutolawo butiraina okwenda nga kejezi ededindi nti obukolera bwapama bwabitamu bwagwere oba bupamye mugundi oba mu bukuta obwotairemu wabukyusakyusa otamu obukuta so buti tukobye nti kamala emyezi 2 katandika okubiika ratio oba nkyogera muzungu ratio y'obukazi n'obusaada mukasenga ako akafuti 2 ku 3 tubupanga tutatemu obukazi bumeka n'obusaada nze nabuseparating mu ngeri eno eri wenata obukazi obwerere eri wenata bonatamu obusaada yo butegeera oti mpana era okuno kategeera era n'obusaada bukokolima obukwale bukokolima otimpanga era bupanga bwene era ife abuseparatingamu twalondamu obuwanga eri twata ku ratio twasoka twatawo ratio ya buli muli 6 twatamu obusaada 10 tibutono that's what twabunanga ratio omukaaga buli kakoko izi gundi ayiri abandi abatamu 3 to 10 twayawulamu ago so tunamajja agali fertilized twaba n'amajja agatali fertilized yegoyenda bwobo yenda gaidagala tulinago agatali fertilized wabo bwenda gakujja kwaluza gonna tulinago yes tunamajja gabika bitu buti webanga mwawire obukwale buno obukazi mu butayire wale n'obusaada mu butayire wale obusaada tibutawale mu busaada tutamu obukazi twetaaga bobe fertilized botuwa amajja agali fertilized so butikana kakaziwe kabanga katuusa okubika kakasada kategeera kakola emirimu gyako yes buti kyekiyinza okulobera akakwale kanoobika kubanga butena awali ensente daife mumaji awali esente ekiyinza olobera akakwale ako okubiika ekisooka obukwala obwo last time nabakuba nti bulina ensoni tibwenda bantu era ife tubwetaaga abantu kubulingirira era embanga mulukwida nebulingirira butububiika ekyokubiri tibwetaaga kerere era ife kunkyewa ife tuwone nti twabwigulawo tibweta akasana era mba mulikwenda bubiike mwabwika kutundubaali mebwabiika butera okubiika okuva ku saawa nga 9 paka 10 awo igulawo kuncho babize kulya
bwalya bwayota akasana bwenene akasana eigulo twabubwikira ku tundubaali bwatandika okubiika so biti amagi mugalonda igulo banga bushye amagi tugalonda igulo kutandika ku saa 9 awo 10 ndala 12 ndala bubikira mu biki mu buterawe ebisaka obo twabuleka bulekaawo iyo tekinologi tukali gituukaku aye bubikira bwawene so wekabaawo kasobola okubika bubikaawo kasobola okubaawo kabika bubiki ife mu tekinologi tulina isaeno bwe tuli bukolera twali tugesubira nti tubutereyere biki aya akayumba katono bwotakuwebunaabikira kari omukajja kuwaawo kali twasuka twabuleka buleka iyo tekinologi tudagikola mu maiso tuli kujja ole wakuba nti nze nina kati nga wona bonna studio we tuli wano wanene yakuba nti nkuba omukwampa okuva ere paka eno mbuleke bwetaaye mbuteremuku n'emiti butuumirenga kuuko okwo okubuta abantu awanene ino kibukosa kyona mpano budakutandika kulowooza kutambula budakulowooza ngera lwaki tulenda bute mubekiseera ekifo ekitono nti buconcentratinga obudakulowooza era abantu abandi bagezaako obutamunumba ekisenge ekinene were tibusobere kubiika bulungi abandi bubagulwike ku abalumukaku nani lityo akakwalika enkuzizo okuva ku buto katuka akaseera kaiddamu ebirowoozo ebyokuguluka era kona kagulukira otanga emiti kagulukanga kajja mu nsiko era kajja mu nsiko kyokuba n'obwona busobola okuguluka awo busobola ojja era ndowooza last time bwe twaliniyo nanga nga butandise okola ki okuguluka butandise okwenda okufuluma byoti obufulumya bwayota ku musana akasana nkaleka buleke kayingira ku kati tibufulumya mbuleka mbwikula ku bwanani nti akasana kayaka kubwayota akasana twabwika nga bujja kutandika okubiika okobya omuntu waba ayenda amagi gano agali fertilized kunkola eyo okujja okwaluza nga amagi gano ni kunkola eyo ogula akakwale kene eriwo eri effective kisinzira ku muntu kubano bwogula amagi n'enkola y'ekyavu nti ogula amagi go kankobe ndikwenda atandika na 10 ng'ewookolo bwoba n'amajigo n'ogula amajigo 10 ku siringi 10 nedda akakaere kalala wagula amagi 10 wagatwala mu incubator bwoba okoze obubi eino wafuna 50% wafuna obunani nga about 15 mulimu obutaalula era still ebyo nabibaamu tibulamu tobashuwa gameka aye tutwale 50% wobo no twala obo nofuna obukwala 15 ate ndi mu incubator yo noyinza okubosa swiriyo sirinje babiri na 5 kusinzira kumene incubator buliji then watandikako aye nga saine Kampala batunda akakwala akawanudde sirinji mutwala mulala kitundu bisho mulala kitundu akakwala akona kulala nkagula mulala kitundu menja agula bumeka bwe kamala omwezi bakatunda emitwalo 2 akali kubiika katandise okubiika bakatunda emitwalo emeka 3 ayera siri niwo obugulo obujja okubiika emitwalo 3 n'otola emiliyoni 3 n'ogula obukwale 10 mu mwezi ogusooka oyize esente do ate munsi munezira business gyosobola akola noiza investment capital in 1 month kizirayo so ngemi obukaire busatu ife tuzimbe amayumba ayo wazimba enumba yamala emyaka 15 ng'esente zikali kuvaayo omuntu agula pikipiki yamala emyaka 2 ng'esente akayiditolayo yagula kamunye wamala emyaka 4 ng'okayitolayo so nze wente obukaire obusatu mu bukwale 10 obulijjo okubiika mu mwezi omulala gujjowaako oba omwezi ogwirako omwezi ogusooka gujjowaako okuva watandika nga butandise okubiika ng'esente zodivireyo amagi nja agatundawo kyenva nsookere ku nakandi benefit of eggs amagi ago abantu baganoonya saagenda abasawo babona abalwaire ba pressure abalwaire ba sukaali abalwaire ba ulcers abalwaire n'ebirwaire n'abantu abalina CD4 counting eriro bakatunoonya amagi agaki ag'obukwale bwogali yali akati nkuwaire nenda olumira oli amagi aga 2 for 2 months oba amagi 3 for 3 months onajja okumala ekyo nga immunity yeri build teizeewo nga omubi awosa bali kikola buti buno bulezi
ngeme contract na idwaliro nti bwe amagi kambaleterenga mulago ngeeyo nti ntwalire mulaga amagi gano era bagwaira abantu baganoonya bajja bakola order nga gazirawo singa abantu banaya yenkwale nibawera akatale tikabuleni waide ekintu kiwe abantu bangi we bakingiramu akatale kabula brano wategere byale ku mulinga obuzibu bwaife bwe tukolanga ebintu nga tuli kusinzirira nti bajja kutwala Moringa Germany bajja kutwala gundi Brazil nze ebintu byonna byetukola twenda tusooke tufocusing ku first market niife beene wano ate ife ng'ekitongole kyaife kyeneko last time ntweta sawo special anointing oil ekitongole ekiri kulwanisa obulwaire n'obwavu ekisinze kutuleeta obuzibu wano bulwaire the first market is you yourself niyo mwene buli muntu iyo mwene era bwona atandika okulya amagi gano ekisooka olususu lujja kukyuka gano jagandekera olususu lujja kukyuka ojja kubona immunity y'abaana bwe ejja kukyuka bana basinga bungi nti omukyala alinda mumunoneze kodi ki mumunoneze amagi gagano oliwulira first market gano gona sebo nga kuwaire neyanzisa market esooka niyo mwene olukwaya ni famire yo okay no kameramani omwako ndamwako Bishop President second abantu bona neighbor era ife muiduke waife amagi gano bagagula every day liyo omukyala ogenda bana akata ku treatment eno nga ayina pressure ayina sukali ebintu byaloba okwika ayamuna for 1 week ankubira kati muna waliwo enkyuka eri kuboneka muki mumubiri gwange abantu babona abali arthritis abali naki obulwaire nga betubwogere wano era ndikwenda abo babuloza byeri kwogera biziramu mujje ku internet muteeku nti benefits eda queer eggs buli omwe eda kubona nga betukwogera ku biriyo Bishop Shotako niyo ko olwaleero ndijja kwisa kubanga nsigeze dakiika tewera tubenga tuva wano nja kusaba osiibule ebisigaire wotudda ku iro lundi nenda okwebaza mwemwe n'abali kutuwulirisa ife tuva mu kitongole bakyeta sawo special anointing oil n'ekitongole ekyendawulo ekiri kulwanisa obulwaire n'obwavu tulina head office yaife eri Kyengera e Kampala tulina office eyindi e Kawempe eidinda wano tuli Kimaka of Guardian Primary School waliwo training center amasimu gaife gali 0785 20 80 30 okay oba 0781 75 92 30 mutukubire kwa masimu twita kubayamba bwoba oli kwetaaga obukwale oli kwetaaga eidagala lyonna nga sawo tuliyo awo mutwagana actually niwo banga tosoboire nga obuzewida wano ku Baba TV tudda kusobola okubatenga tukutusaayo musoga ku bantu bebakoberanga omugaigo w'omwavu otega amatu nze bampaira amagi gano ndijja gatwala mu kyuma munangeze natandikire wano ndaluze bwe natandikiraku ayenge mpiya wediri nsonga ya kulima nakwaya tujage magana olw'omukaaga oli kwidda isa fite bazinga awesoga letafumvwa ebyanda n'ebyanda